ebikolwa ebirungi tebitulokola naye biyamba obulokozi bwaffe n'okutuweesa empeera mu bwakabaka. Olunaku ng'olwo lwa Christmas n'ogulayo neighbor kiro y'ennyama ng'omulaba agenda kuteekako bijanjaalo, ebikolwa ebirungi. Naye ng'ebikolwa si byebitulokola, ekyo njagala kwongera kukyogera ogwokubiri. Waliwo abantu bangi abakola ebikolwa ng'abasiraamu ne balowooza nti okugenda e Makka oba okuwa ennyama abantu ku Idi nkigenda bawesa jjana. Okulokoka kwa Katonda okwa Bayibuli, Katonda akusonyiwa busonyi n'akukwatirwa kisa n'akusika n'oyatula n'olokoka. Tulokoleka bwerere si lwa bikolwa byaffe. Naye bwe tumala okulokoka tulage, tulina okutandika okulaga ebikolwa ebirungi.